abasajja ke mbabuulira amazima. As long as omukazi akyakutunuza mu byetaago bye byonna, akyali mukazi wo. Ezikubire Mukama gwe ayagala obuvunaanyizibwa. As long as omukazi akyakutunuza mu byetaago bye byonna, akyali mukyala wo. Kyova olaba nti omukazi ne bw'aba akusinga omusaala, ezizo ze ezimuwangaaza. Ne bw'aba akusinga kapito, ne bw'aba akusinga edduuka, ne bw'aba akusinga salale, omukyala toteekwa mugamba nti akozese ezize. Omukyala is your dependent. Bw'oba obala abantu abayimirirawo ku lulwo era abakukeeza okunoonya byonoonya n'okubaako byogoba mu kibuga, omukyala yakwata ekisooka, abaana bajja luvannyuma. So you must take care of your wife. So it's a great honor that your wife still demands from you. Asaba gwe, ez'enviiri asaba gwe, ez'engoye asaba gwe, ka ice cream akakusaba tibakula, ayagala ka keeke. Surprises ennungi okuzimuwa, naye kirungi nnyo okukola ku ebyo by'ayagala. Kyekiraga nti amaka gakyaliwo. Si kirungi omukyala okubanga alina gwe yeegomba era nga balina engeri gye bakukutamu gye bakwataganira eyo, naaba nga takyakusaba bintu. Waliwo omusajja amulabiririra mu makaago, kati amulabiririra mu makaago gw'olina kitiibwa kyakumimwa. Oli ne bwakuba essimu ono abula okufukamira kubanga yamulabirira. Bw'olaba takyakusaba bintu, toyisa kibatu mu maaso okwebaza. Toyina kyewebaza Mukama ng'omukazi takyakusaba bintu. Wulira buwulizi bubi abijja waani.